webale kubeera nga olaba Jamina Tiogi munange ntandise wali n'akatambi ka Bobi Wine ababbandi abamu bamusanyusizaamu nnyo munnange ate wali bamusiza obuseko ababbandi bano baadde bayimba ennyimba ze wali jjukira nti nno omukulu Bobi Wine abadde munnange ate wali ku ddina emu mu bya fundraising wali ate ku ddina emu mu kusupportinga upgrading the Lubaga hospitals CT scan machine okitegera munnange ate wali wekitambudde naye nga ate bwekyengezeeko ku Bobi Wine kakati nina akatambi ak'okubiri ak'omwana mulenzi King Saha wali munnange engeri gy'abaddemuko wali ku live ku luyimba luno jjukira nti nno mwana mulenzi ono King Saha abadde yakata oluyimba luno Nakyakala ngenda kubeera nga nkwolekera akatambi ka King Saha ate olabe omuliro wali ekibadde wali ku live wali wona munnange ate kibadde kirala nnyo ngenda kubeera nga nkwolekera akatambi kano nja kuva nkomawo eyo mu maaso Chana chiwala ekyo kyankuba kyenenkisaba tugende ntebe nekiŋŋamba tusooke waka nekindaga ne mami mu kifaananyi nekindaga ne dadi mu bifaananyi ngenda okulaba nga dadi amanyi tebetandika awo kwekoza nekiŋŋamba kingi tusooke waka obuzibu nze nga ntyewaka nayendanga ne taata wa kyentebe Nachakalanga ne taata wa kyentebe Ichani cha shinemesa nayendanga ne taata wa kyentebe Nachakalanga ne taata wa kyentebe otyo kyaŋŋamba tusooke waka ng'obuzibu nze ntyewaka obuzibu nga taata wa kyamanyi tenenkisaba nsooke nzibe nenkigamba tugende tulye engege suuli nekiŋŋamba kingi tusooke waka abanyumirizaamu akabuuzi abantu njagala akabuuzi kano abantu bakanyumirwe kubanga ne paati tujye